Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Reception bakoze ya munda nga bagamba nti kasizoni engeri gye kabadde ak'enkuba reception yabadde yeetaaga kubeera munda. Emperekeze ze zaasoose okuyingira nga zambadde bulungi ddala. Kole nabo ne bajja ngeri gye bali abato bamanyi okukonda omuziki era bazinidde ddala. You're not set free for liberty. Together we always stand.
twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyafa naffe tukikumenga. Mukama Katonda tukwebaza gwennyini bulamu akulembedde abaana bo bano okutandika ku lunaku luli lwe baali beteekateekera omukolo guno n'okulaba nti batuuse ku sakalamento lino ery'amatrimonio. Tukwebaza byonna tubisaba era nga tubyebaza ku lwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mwami Kalanzi n'omukyala katubagambe kino kituufu nti ffe tumanyi nti emikolo ginyuma abantu ogwammwe gwanyumye dda tukubire Katonda engalo. But I tell you wabaddewo okusanyusibwa okw'enjawulo okuva eri omwami oyo Bosco wabula ng'alina oluganda ku mugole omukyala. we gave me a kanzu. And I said, what is this? Even there was a cake. Food. Oh, I cannot tell you. When it came to the second day, God told me, I'm going to be there. And I will introduce. I said, Moko. You are joking. Moko. He told me that after the fact. He told me the fact, Munagi. I'm going to come. I said, wow. Moko, you are joking. Lugende njala teludda babagabudde ekimere abagenyi baabwe abaze ku reception. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. Twafunye okwogera okw'enjawulo okuva eri abakona ab'emikwano nga ku mbaga okwogera kuno era kubeera kukwatagana na bufumbo. Lugerere Kangulumira era nga ndi muzzukulu wa Petero Olobiseddume Nabutiti, ndi muzzukulu wa Yitiko Kasirye Emmonde Omulemeezi, nga nva mu nnyumba ya George William Lusingo Lugerere, nga nva mu lujja lwa Yitiko Kasirye Emmonde, nva mu lugirire lw'Amasolo Ebbanda, nva mu ssiga lya Kasirye Ennajjo, era nga nva mu Mutuba gwa Kinyera. Mu 40 ofunye omukyala ayitibwa marriage material. Marriage material. Nsooka kwebaza. Neebaza Katonda olwaffe ffenna abali wano byonna byatukoledde, olw'obulamu bwatuwadde, olw'emirimu gyatukozesa, olw'obukuumi bwatutegako, era neebaza Katonda
olw'omukolo guno ogw'olunaku olwaleero ate nenebaza Katonda olw'abaana baffe abatutudde mu maaso. Mukama tumukubireko mu ngalo. Naye nze njagala kubagamba nti munywerere ku Katonda essaawa yonna. Bwe muba munywererako byonna babibagambye babasabidde. Naye njagala okubabuulira bonna ababadde wali bakawishingisiza happy marriages n'abazadde bwe babagambye nange bwe ngenda obagamba. Maama omugole yabawadde ekirabo kutandika bufumbo bwabwe. Nebaza abazadde abazaala omwana wange omuyinzi. Tubongere olugalo nabo mu Kisaalongo. Okwagala abaana bange abo kubanga abaana bange abo sembadde temubaagala bannange temwandize bannange mbebazizza nnyo bannange ebyange byonna byakwebaza nebaza Katonda okutuusa abaana bange abo kukula kubanga ekintu kyebatuuseeko bannange kikulu nnyo nange maama waabwe nakituukako era kyekiro kyebulaako era nebaza nnyo omwana wange Francis Kalanzi kubanga Francis akoze ekintu kyenali njagala era kyenali nsuubira. Kalanzi yansuubiza nti aligenda e Lubaga era mazima atuuse. Kalanzi nansuubiza namuzaalira mutwalira eddungi ennyo wano Ensambya era nansuubiza nti walikolera emikolo gye era banange agala Katonda akola bulungi era Kalanzi akikoze. Wali osimbula nga nkwagaliza emikisa gya Katonda awaka mu nju twakozesa sapoli era nakola bwe nti nenkugamba nkwagaliza emikisa gya Katonda Bikira Maria gikukkeko obeere omuntu mulamu obeere omufunyi nga bw'oli nakati ngaffe bazadde bo ozaale abaana obe n'ezzadde eddungi abalongo bonna nga bali omu omukama abakulu. Era alitulaze mpaka ku lunaku olwaleero tuyimiridde wano
Haji Matovu Khalidi okuva e Kalagala ne Madina Nakalanzi nga lwe lujegero lwatugatta. Nkimanyi wali oyagala nnyo sengaawo oyo. Era bwe twalowoozezza ne tugamba sengaawo ne mukoddomi oyo kati bakuleetere. Twabatadde mu kirabo ekyo ky'essaawa. Abakyala baagala nnyo abaami abakwata essaawa. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.